Oliku Ugandan Lifestyle, webali nyo okubango tugoberera. Nze waso Emmanuel Nsubira, muli bulungi, mwebali akadde ke mutuwa, mwebali kubera yo. Mwebali kutukirizamu n'ebiringa ebyo, mwebali nyo akadde ke mutugoberera n'okubanga musubscribing n'okubanga musharinga ne mutugoberera. Kale, olunaku lwa leero, mwana mulenzi Omale, bamutadde. Bamutadde, omukulu no Omale, omu Nigeria, yasibibwa olunaku lw'eggulo mu kkomera. Ajukira bamu tia kumisango, gokubira nti yetaba mu kusasanya COVID-19. Oluvannyuma lw'okusitaginga ekivvulu ku Dungu Resort Beach wali emunyonyo, ekivvulu kye bakubba ne kikwata akati. Mwana mulenzi ono balina okubanga bamuteekayo munda okuva mu kkooti y'e Makindye eggulo. Ye Kasana Events Manager Dungu Ivan n'abalala abaali mu kutegeka ekivvulu ekyo baasibwa, wali ku kkomera ly'ekitalya ate abalala ne batwalibwa Kigo. Munange ensonga z'abalono si nnyangu, yalina akatono ba akavuyo kabaddewo nnaku lweggulo era mu kubeerawo kw'akavuyo abantu bangi bavuddeyo, naddala abayimbi Free Omale, Free the Artist, otatera ku Kampala lwagenze mpaka eri e Nigeria, badavido ne bapostinga, bawizikidi ne bakasuka, bano ba ono omusajja Harmonize babamwitani nogaliba erinnya ligenze. Anyway, bayambye ready. Many artists from Nigeria, Nigerians, bonna ba reactinze harshly towards Uganda, ne batuka n'okwagala okutiisatiisa obutajja ku Mama Awards, ne batuka n'okwogera ebigambo ku international scene ebitabadde birungi. Wabula olunaku lwaleero, mwana mulenzi Bebe Cool, bangi oluvannyuma lw'amaloboozi gonna gonna agavuddeyo mu bannayuganda ab'enjawulo, olunaku lwaleero, ripoti ziri bbiri. Simanyi ku bonna mutuufu anaggyeyo Omale. Bobi Wine yalaze nti banamateeka be aba Anthony Wameli oba Wameli and Advocates be bakoze omulimu to make sure nti mwana mulenzi Omale ajiwayo. Ate Bobi Bebe Cool ye yabaddeko ne kuki ne kukomera ekitalya era yakoze omulimu to make sure, naye ripoti zindaga nti Bebe Cool y'omu ku bastruggling to make sure nti Omale ateebwa okuva mu kkomera ly'ekitalya. So mwana mulenzi ono finally abadde released olunaku lwaleero after a pressure evudde ku international scene, aba MTV base bonna abantu bangi abavuddeyo ne bagezaako kubanga bawakanya enkola ya gavumenti ya Uganda okuli amakooti okuli ne polisi olw'okukwata omuyimbi ono, nga bagamba nti omuyimbi teyabadde na musango gwonna yakwaddwa bwereere, yandibadde omuyimbi ye alekebwa n'asobola okubanga akola ebibye n'addayo waabwe Nigeria gy'avudde n'asobola okubanga ate addukanya ebintu bye. Kino kitabudde bangi nnyo era bwe kutyo embeera awo wetutuusiza wetukomye, naye nga mwana mulenzi bamutadde anytime tuzokulaba nga flyinga okuddayo waba sobodde kubanga agenda ku High Commission ya Nigeria wali wawe waggulu, naye nga si basanyufu yadina kano ne batukomyewo. Nja kuba mbabulira ekituusa ku Bebe Cool akawungezi ka leero bw'agenza okwerekera ku Omale. Si byamuzi wasemanani.